Bambi atemwatu obunkenke bweyongedde mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lwa TikToka omu amanyiddwa nga Tracy Manule okubanga ate oluvannyuma lw'okuwambibwa drone essaawa zino embeera gyalimu ekaabya amaziga. Ku PROJOURN Media tugamba ffe twewaayo okubanga ate tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda ne tubagamba nti yonna gye musinziira mugezeeko okubanga ate musubscribinga munyigenda kade okusobola okubanga ate notification zonna muzifuna bulungi nnyo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman tubagamba mwebali kubanga ate na kumukutu kwe muli sawa ya mawulire. Omukyala amanyiddwa nga Manule Bobby Holic, omukyala ono nga celebrated TikToker era nga emabega kawo na kuwadde story omukyala ono abakulu ababadde mu ngoye eza plain oba batabadde mu uniform balumbye makage esaidi za wali omukyala ono wabeera enansa na Mwakiso district ne balabika nti ate bamenye omukyala ono ne bamukwata Bobby nnyo ne bamukasuka mu drone ne bamutwala mu kifo ekitategeerekeka. Na ye ate ebipya ebivudde saidi zeyo kigambibwa kuba nti omuwala ono yavaayo n'akola video ng'ajaguza okufa kwa Jeno Elly Tumwine ng'alaga essanyu olw'ebyo ebyali bikoleddwa omukulu oyo Jeno Elly Tumwine. Omukyala ono kigambibwa okuba nti ye yawambibwa era mu mbeera gyalimu essaawa zino mbi nnyo nga bw'okiwulira era omu gwe bamuwamba naye amanyi yavuddeyo naba ng'akola report n'agamba nti Tracy amatu ge gavaamu omusaayi yenna yenna n'omumwa guvaamu omusaayi bamukuba bubi nnyo tasobola na kuogera na gamba nti n'essaawa zino omukyala oyo Tracy yazirika era kigambibwa n'okuba nti omukyala oyo ngoye zonna zaalimu zijjudde musaayi olw'ebyo byonna bye bamukolako. Kigambibwa okuba nti okusinziira kw'ono omuwala gwe bamukwata naye yavudde era n'agamba nti yawulidde bagamba bagenda sooka bamutwale Embuya military barracks basobole okubanga ate bamujjanjaba wemala omujjanjaba olwo bamudduse bamutwale mu kkooti y'amagye asobole okubanga ate abitebya biki bye yali ajagulizaamu. Kino kiddiridde okuba nti ate fenna tujjukira security minister omukulu amanyiddwa nga Jeno Kayinda Otafire yavaayo n'akushuninga ba social media n'abagamba nti mwenna abagezaako okubanga ate mujaganya okufa kwa Jeno Elly Tumwine mujja kiwulira olw'ensonga nti tugenda kuba tugezaako okufeffetta buli omu atunnyonnyole ki ekimujaguza ku nfa ya Jeno. So omukyala oyo Tracy essaawa zino wenjogerera ye nga ye embeera gyalimu si nnungi nnyo naye nga bino byonna bigendera ddala maaso ffenna tumanyi nti abantu abasinga abajaguza abamu bavaayo ne bawa ensonga zaabwe abamu bafiirwa abantu baabwe ku oda za Jeno Elly Tumwine. So bingi nnyo kyovola abantu aba analysts abasinga aba politics bavuddeyo ne bagamba government ekintu kino tekitwala for granted wabula bagezeeko teekawo embeera lwaki bajena abamu we bafa teteri ya celebrating nga twala bajeno walo jena upeko peko erinya lirya ndiye davide ne wabawo baronda nye kairima bajeno banji abazze bafa nenga teri muntu ajaganya na ye kibuzo kiri nti lwaki Jeno Elly Tumwine bwe yafa abantu ate bavaayo ne bajaganya kitegeeza waliwo ekitali kituufu ng'aba analysts bano bateekawo embeera nti abali mu buyinza bagezeeko kubanga ate batereza ekintu ekyo. Ku PROJOURN Media tugamba likinga commentinga era subscribinga.